ekisajja ekyo kibalamu ekisamize balamu musamize balamu nesabo jasamirira nze ndimanyi nena kuba wabwino balamu simulokole talokokanga kyerimba bwerimbi kisamirira musabo eri abasamize nayo manyi eki kisamirira tekyagala muntu yenna ayitibwa muganda kakati kyemuva mulaba abantu bonna bonna abali close bakola listi yabwe abaganda ne batujjamu kibala mu kyekibikola mu Uganda nze na soko okulangirira Muhoozi nze na soko okuvaayo nenda ga support yange for General Muhoozi teri yansoka mukyamuse muyingiride ku State Square nga mulaba Muhoozi akola pate mulaba General Muhoozi atandise okulambula ebitundu byeggwanga bitali bimu ne mubuukira ne mumwegattako nze navaayo nga Muhoozi taliko kiyali ayogedde nga babala mutebalina kyebaali boogedde nga teri yayogedde kigambo kyonna nze ne ngamba nti Muhoozi y'aba atufuga okusinga embizzi okutufuga kakati MK project eze kibalamu ne kitujjamu ffe Abaganda bw'ogenda okulaba General Muhoozi buli walaga abeera na Balamu Barugahara omunyolo abeera na Andrew Mwenda omutoro abeera na Kabanda ono mubaka we Kasambya oyo Munyarwanda Kabanda Munyarwanda Abaganda tuli luddawa nze sijja kuba kunkwata ebisajja bya CMI binkute kutebanga dene bijje binone byagala nnyo kunkwata kwata lw'enjogera ensonga ezirimu eggumba bijje binkwate